ekikulu kya Yese tukwebaza olw'ettuntulyo olwaleero kubanga amafuta go gali wano kubanga ekisa kyo kiri wano tukwebaza olw'amaama waffe Omusumba IRENE tukwebaza kabona wa bakabona oli Katonda ataggwawo oli Katonda akola ebikulu webala olw'amafuta go agagenda okutambula ettuntulyo olwaleero tuyombe ekitiibwa n'amatendo egulumizibwenga kabona wa bakabona egulumizibwenga kabaka wa bakabaka oli Katonda ayinza byonna Shine.
nze omu ku bato ewaffe. Nze akaana taata ke yagana okuweerera ng'ali mu bikyakalo kubanga ndi kaana kawala, abasajja bedda tebakkirizanga baana bawala nga baweerera balenzi. Ate nze nzijeeyo ekika. Ekika kyaffe ne balinnya ennyonyi, ekika kyonna nze nasooka okulinnya ennyonyi. Lumunagenda esakatrika nakomawo ne rangiza emitwalo 2. Ogwa ssente zitegerekeka. Ssente ozeetaaga leka gwebuzaabuza. Paleyo ojambadde hapeti bweri akalenga out. Toddangawa. Kyokka ng'olubuto lukomeyo. N'olaba sikubanga mu muntu luye ku Pride Theatre. Kuba n'abasula wano abatalongoosa kifo ng'ate basula wano. Nalokoka era nakyusika. Kati naawe osobola okukyusa owanike mukono getinzikakkana wansi w'omukono gwa Mukama. Kyogere n'amanyo getinzikakkana wansi w'omukono gwa Mukama. Yesu ompanirire ompa amaanyi. Ate bw'oba kyogere nga kikuva ku mutima. Owulira Rose Namata mukwano, kyogere nga kikuva ku mutima. Diana byogere waali, kyogere nga kikuva ku mutima. Nzikakkana wansi w'omukono gwo ompanirire ompa amaanyi. Lumu yamubuuza nti ffe abaaleka ebyaffe ffe byonna ne tukugoberera mukulu tufunirawa? Musajja amuwa ku speed. So the way he ordained his followers or his disciples was amazing. Omusumba gwe tugenda okudaininga as an associate pastor in this church, Edward Nsanza yeekitiibwa singa okolebwa jjo yajjula dde Omwoyo Mutukuvu. Yaliko ne musumba Robert Kayanja gwezisaamu ekitiibwa. The book of Luke chapter 5 and verse 1, which was the second, sitayingira maato erimu kugo erya Simoni Petero, and prayed him. King James abamu batuyita ba Daniel. Otegeera katogezaako kwesimba ku kwesula mu mpologoma z'otaasobole zijja kulya. Tebatuyita Bashadraka, Meshaki ne Abedenego. Togezaako kwesula mu muliro gw'otali ordained for kujja kwokya. Katogandaka musuma naye yabikoye nange bivuddemu tansimbira nawe noonya ssente musimbe mwene mubeere mu bufumbo kikubire engala akyulira ekyo mubeere mu bufumbo. Mulinnya kitaffe kika kyaleseeyo abakyali mu kulunda ente nenkobakubedde balina mpente ente ddodde nga zemu okuloboka. Amakanisa g'abalokole gajjudde abakazi abajjudde ennaku n'ogamba bana yaani abafumbisanga abasajja babatulugunya. Abakyala kiwala kino badde kifumbo wama Miria yimirira wali omudolingi buli musiimufu akutunuulire.
emishanana bamuyita Mile Royce jangu waggulwa kasooge nakufumbirwa mulaala okiraba esabira prayer ani oli akuse ye Doris Kayaga ekimuddusa kiki yali amuganye okwekolako wamatambula bagajjawo amazzi wali enoonya ya brother obuwetta kuvako amazzi omutambe naye nina omutambe naye nina tokyamuka nnyo n'embaga ya mutabani we ye nga tetukyamulaba atolooza nakolera Ronaldo embaga twagimukola yaggwa oba alabika oba talabika we are blessed omatula wansi ebintu birabe nga Katonda bw'abiraba era sinna mudda wano mirembe kuze gwako Ronaldo aliwa biki kasatu amukolera embaga abeere gyali n'abalala bwe bati nakanwa ajaliwa bamekanga mujukira nakanwa ati embaga nga yatawanya bantu eyo olwo yakibuka omuzimbi azimbira bwerere ate bw'otuuka eyo sindika ekimu ekyekumi sinzira ku mbeera gye mpitiddemu waliwo okubonaabona nga si kwa kusula ku street waliwo okubonaabona nga si kwa kubulwa kyolya waliwo okubonaabona nga toli mulwadde naye ng'obonaabona nga wazimba nga bwe nazimba buli kimu naye nga obonaabona so kubadde kubonaabona kwe mpitiddemu nga Pastor Irene Manjeri ku mbeera y'amaka naye Bayibuli egamba nti we can do all things through Christ who strengthens us. Kwegamba wano wenzulidde lumu nali ne Honorable Judith Babirye mu America twali tunyumya nga tulinganga abasaaga kati nambuza naga naye musumba waliwo lwokaaba ddala limozini eyo gy'otambuliramu okaaba nemugaa ya waliwo wenkaaba era byali bitandise ebyo ebizibu by'amaka nyesa amugamba kikinkaabya nyagamba naye musumba bwe baddala oyogera kituufu ng'okaaba wakiri g'okaabirako mu limozini so aba ategeeza nti ate nga Judith Babirye mutuufu kyangu ebyo byonna okubeera nabyo naye tebitegeeza ssanyu kibanga nga kuba mbaga ya bbeeyi naye nga tozaddemu mwana mu bufumbo obwo kibanga nga kufuna mulimu gwa bbeeyi ng'ograduate nze Makerere n'okusasula bulungi ate n'obeera n'akawuka ka HIV so neebaza Katonda nti siri mulwadde naye nga mpitidde mu mbeera kugamba ate kino kyagenza okusajjuka seba mbuziza ekibuuzo nga Mukama yaŋŋumya dda kyagenza okusajjuka abyempitiddemu ne mwami Katongole era kyovula nadde nina okubaako kyenjogera kubanga engeri gyali alimbye abantu ku media alimba nnyo ekyo ne bwe yandibadde wano nankyogende nga bwe kiri ndi mulokola atatya alimba nnyo teri musirikale yamusonga mu mundu agamateeka tegamukkiriza kikola kubanga ye omwami wawaka alina kubeera boosi awaka talina kusongebwa mu mundu amateeka omusirikale akikola ekyo ayinza n'okusibwa omuntu goza okuuma te tomusonga mu mundu amateeka tugamanyi tasibirwangako bweru bwa nnyumba n'abeera nga asula bweru ku gate
kanti kanjogere n'obukkakkamu okumpi n'ennyumba eyo ezimu ku nnyumba zaffe waliwo omukyala namwandu gwe nasigamu poloti nga nali najigula kulundiramu nkoko kubanga ndi mukazi mutetenkanya nsumba kyaki naye enkola n'ebirala nzikiriza ne mu kufaaminga era kyekyali kyakampesa acres 20 ag'ettaka Luweero. Poloti eyo okumpi n'ewaffe nga najigula kulundiramu nkoko kati omukyalo oyo nengimusigamu era ne muzimbiramu ennyumba. Kaakati abo baneiba bandibadde nga balaba emmotoka esula ebweru wa geeti wa pasita nga baya agisulamu nga bamusibidde ebweru. Ekyo kya bulimba tekiriiwo. Tewali kukumusuza bweru tekyaliwo oba mu mmotoka era saamugamba ngako nti alina kudda ssaawa emu kitundu ez'olweggulo. Ebyo nga bigenda maaso nina ennyiike ku mutima olw'abantu abafiiriddwa abantu baabwe mu bbomu kyenandibadde nsookedde nako kubanga ebyo bigenda maaso. That is just a personal life. Naye abantu bafiiriddwa abantu baabwe bansindikidde ebifaananyi ku ssimu nga nvuga mmotoka katone emmotoka enneme nga ndaba omubiri gw'omuntu bomwegukubye gusaasaanye mu street nenkaaba amaziga. Twagala okusabira eggwanga nti embeera eno ey'okufiirwa egguddewo Mukama atuyamba. Omukulembeze w'eggwanga jjo namulabye ku TV, I think nabadde ndaba Bukedde TV nga akyogerako era nga alaga nti solution weeri. Tusaba Mukama atusaasire kireme kuddamu. Abantu abalina emitima egyetulisizaako naye nga sigwa weka afudde ng'osse n'abalala Mukama abakwateko balokoke bategere Yesu. Ekisa kiri mu Katonda. Kale nga Pastor Irene Manjeri essaala zange zigenda n'abantu abafiiriddwa abantu baabwe mu mabomu nti may the Lord comfort you. It's very difficult to lose a loved one. Era ffenna ng'eggwanga Mukama atugumye mu linnya lya Yesu.